Calvin mummanyi sitera kukkiriza, naye ku kyendabye Mukono olwaleero, akasajja kakuŋŋaanyiza abantu. Ndabye namungi w'omuntu emukono wano, era singa okukuŋŋaanya abantu kutwala buyinza, olwaleero eyandibadde asula entebe yandibadde Bobi Wine. Era njagala kwebaza poliisi y'emukono. Nze sirabanga ku professional mu poliisi ya Uganda nga gye ndabye Mukono. Abayaga ba NUP bagezezzaako okunoonya ku poliisi amawulire, nga wa mwami wa Bwire nga mukakkamu nnyo. Era singa nze agaba medal za Uganda olwaleero luno, DPC w'emukono Kyeyune n'RPC mwami wa Bwire, singa mbawadde omudaali gw'eggwanga kufujja abaana ba NUP lye boolesezza. Ne wabula wadde owa poliisi akuba owa NUP embooko ku fujjo lye bakoze. Nze ndabye n'abaana ba NUP abatomera abapoliisi nga babasosonkoleza bakola amawulire. Poliisi y'emukono ng'erikye egamba amawulire muganoonye walala. Ebyo bye mbagamba, singa poliisi zonna mwami Kyagulanyi gy'alaga zibeera professional ng'ey'emukono bwekoze, singa tewakyali mawulire. Era njagala kubagamba, teri lunaku lusaze Kyagulanyi nga luno, kubanga takoze mawulire. Ekisooka, talina kyagamba bantu. Obudde bwonna abufunye emukono. Poliisi emuguidinze bulungi, ebaprotectinze bulungi, negumira humiliation, provocation, okuvuma n'okuwemula. Bagezezzaako n'okukwata abasirikale mu mbugo bave mu mbeera, babakuba tear gas, bakole amawulire, nga wa teri lunaku lusaze ba NUP nga luno, kubanga ekikubakolera amawulire poliisi kubagaana gye balaga. Babawadde obukuumi ne batuuka wonna wabadde weetaaga, kubanga tebalina kye bagamba bantu. Abantu onaabagamba ki? Akalulu k'obasaba 2026 baakakuwaako 2021, n'ogamba ne Museveni akakubbye. Olwaleero k'oyagala okuddamu. Wabagamba ekizibu kya Uganda ye dictator asula ntebe na Nakasero, omunoonyeza ki emukono? Singa poliisi ya Uganda etegeera nti mu abakolera omusajja ono amawulire ne mukola ng'abamukono bwe bakoze, you guide him agenda afacinga abantu, bamubuuze ebibuuzo: ogenda tukolera ki? Ogenda kutuyamba otya? Watugamba nti akalulu kafunye aka Uganda, lwaki okasabira ono? Oleeta otya Namboozi atalina kyakoledde bantu emyaka gyonna? Bw'oba ogoba Museveni ng'okyayina omulambo gwa Namboozi mu mukono ogutalina kyegukoledde bantu, n'akatale obutale tegusobola na kudiscussingira bantu b'emukono nguudo, nti oyo gwozza mu bantu, nti poliisi emuwadde obudde okufacinga abantu nje talina kyabagamba liyale. Era Mukono ebasaze. Bobi Wine tayagalangako kutalaaga mu bantu kuba talina kyabagamba. Ayagala mawulire nti bamuganye okutuuka wano, oyo katemba. Era poliisi y'emukono mwebale, mwebale nnyo, mulaze professionalism atabangawo mu nsi yonna. Actually kino tekibangawo na mu nsi yonna, poliisi kugiprovokinga, kubasonsookereza, kubasunaasuna, kubatinkuula ne basigala nga bali kamwani hambo, kubanga tebaagala kukolera mujega mawulire. Mutuyambemu abamama kubuwerekera n'e Masaka, agende nammwe e Masaka. Let Mr Wabwire, RPC and DPC of Mukono, mukulu Kyeyune, mumuwerekere Kadingo, mumutwale n'e Masaka, mumudumire, and you show abapoliisi butya bwe beeyisa nga bategedde nti be bakolera omujega amawulire. Ne bwakukoona mu mbugo ng'oli wa poliisi, you stay humble. Musiru agende n'obusiru bwe, 'cause talina kyagamba bantu. Ogenze mu kalulu, ogambye bakakubbye, saawa y'emu oyagala kubeera mu kalulu kekamu. Otuleetedde omulambo ogutalina kye gukoledde Mukono, mbw'otubuulira Namboozi amaze emyaka emeka mu Mukono, akoledde ki bannamukono? Mbw'oyo gokakaatika ku bantu.